Shamba Shape Up Uganda. Tuli mukulambule gwanga lya fe Uganda nga butununya abalimi abenjawulo. Twagala obajaguza nga tubawa amagezi ge beetaaga. Okusobola okufuna mu nnimiro zaabwe nga bwe bategeera enkyukakyuka y'obudde. Twagala okubayamba okufuna amakungula amalungi n'okwongera ku nfuna yaabwe. Tugenda kulaba engeri abalimi baffe gye basobola okufuna mu kuwabulwa okuva mu bakugu baffe okukyusa ennimiro zaabwe zibawe amagoba. Nga bayiga mu ngeri ez'enjawulo. Mutwegatteko mu ngendo zino. Mugabane naffe abalimi baffe biki bye bayitamu. Ku Shamba Shape Up Uganda! Uganda. Agire, wali obadde kwa onogamba njagala kwezimba. Okwezimba nti kiki kyotegeeza? N'oluuza ku kintu n'ogamba, ah, nze ntandikiddewo ka ntandike. Kakati simanyi nti ogenda na kino. Nedda anti omulimi waffe n'olugendo kwegamba olugendo olwo olw'okutandika obulimi. Story yangu. Kati obadde wakito kyogera nti omulimi n'ebyobulimi byonna. Weetoolola, weetoolola. Si weetoolola naye ati kati nze story yangu. Nedda. Leero tuli omukasi mu muluka gwe Embere mu disitulikiti y'e Kiruhura. Tukyalidde Nuwagaba Hanry, alina abaana babiri. Ettaka lya Hanry lyali wamu n'erya famire. Naye gye buvuddeko, eriri erya yiika abiri yali awula ku lya famire. We twogerera alundirako ente 10, alinako olusuku, emmwanyi ne kasooli. Olugendo luno olw'obulimi nluluddemu, naluluddemu nga ndi mu famire. Kati mvude ku famire nenfuna ettaka eryange, njagala kulitandika nga ndi nzeka. Kakati buzibu ki bw'osanze mu nnimiro yo oba ente? Kati nga mu nte obudde bwo dry season tuba tetulina pasture. Kati ente zaffe zidipendinga ku muddo gwokka. Then mu maize olaba kasoro ono tetumanyi bulwadde ki. Olaba Hanry tolina kweraliikirira kubanga ffe ng'abashamba shape up tetutambula ffekka, tutambula n'abakugu abagenda okuwa amagezi n'obuyambi bwonna bwe weetaaga okusobola okukola obulungi. Tomanya sizoni ejja ebintu biyinza okukyukamu. Then that is good. Kati okubeera gudu ekyo katugende tuyite abakugu baffe tukomewo nate. Kati tovaawo wendi ate ndagawo mulimu ebiseera by'omusana nga mungi nga sina bisubi n'ente ne zifa mu biseera by'omusana. Nina ekibuuzo, muddo ki gwe tulima wano e Uganda nga mwangu nnyo okukuuma ate nga gulimu n'ekiriisa ekiwa ente amaanyi? Enkyukakyuka mu mbeera y'obudde nga bwefuuse ekizibu ennaku zino, abalunzi nga Hanry bateekwa okuyiga okwerimira omuddo gw'ente zaabwe. Kino kiyamba okukendeeza obuzibu bw'okunoonyawo okuliisiza ente mu biseera by'ekyeya. Ate n'ente tezikendeeza mata gazivaamu kuba ziba n'ebyokulya ebimala. Tuyise Lutasimbura Edmond okuva mu Lato Milk atusomesa obukulu bw'okwerimira omuddo gw'ente ng'ebisagazi. Mukulu Edmond, kino ekisagazi kirina njawulo ki ku bisagazi bino ebirala? Kirina ebiriisa ebirungi, kirina ebitundu 18 ku buli 10 eby'ekiriisa kya protein ekyetaagibwa ente. Kati Edmond, tubadde tuli wano tuli mu kulwanyisa kino ekyeya ekijja n'ekikaza omuddo gwonna. Kati Hanry ate abadde akinamu obuzibu naye ng'alowooza nti yandibaddeko kyakola. Omuwa magezi ki? Hanry nandimuwadde amagezi n'asimba omuddo ogw'ekika eky'ebisagazi, olumu gwe tuyita foda. Era omuddo guno eyinza okuba ng'ennyongereza ng'ente bwe zirya omuddo guli omulala. Era ebisagazi bino asobola bitema n'abisitula n'abiwa ente. Oba asobola okusalawo n'akolamu kye bayita silage. Silage oba otemye ebisagazi n'obikwata n'obiteeka mu kaveera n'obitereka nga wayise obudde n'olyoka obiwa ente ng'ate bikyali fresh. Ekisagazi kino kiyamba kitya ente okusobola okufuna oba amata agasingako oba ki? Kati Hanry ky'agenda okukola, asobola okukungula ebisagazi bino emirundi ng'etaano mu mwaka. N'olwekyo asobola okusalawo n'abiwa ente nga bikyali fresh oba n'abitereka n'akolamu kye bayita silage. Ekiseera eky'ekyeya bwe kituuka n'alyoka abiwa ente kimuyambe ente okusigala nga zimuwa amata. Ate jjukira mu kiseera eky'ekyeya guli omuddo omulala guba mukalu. Bwe kityo nno bwe kiyinza okuyamba Hanry okukuuma omutindo ng'ente zimuwa amata. Jjukira nti ebbeeyi y'amata ebeera waggulu mu biseera bwe bityo kubanga amata gaba gabbula naye asigala afuna cash. Ekisagazi kino kitwala bbanga ky'okukula?
Mubanga lya miezi ebiri oba osobola okungula. Mr. Edmund, nina ente zange 10. Kati takari yange nina kukolesa takari nkana ki ku feedinga equivalent 10 zoka. Osobola okusimba yike emu eyebisagazi. Eyo yike emu esobola okuliisa ente ezo bulungi nnyo era yike emu eyebisagazi emala ente ezo 10 bulungi. Edmund annyonnyola nti bw'otema ebisagazi, lekayo ennyingo nga 3 mu ttaka ebijja kwe binaakulira. Ennyingo zino kuliko obutundu. Bwe weetegereza obulungi, obutundu obwo ekisagazi kyennyini mwe kiva. Ate bwe tuba tusimba, ennyingo zino tuzisimba tuzikiiseemukko mu kinnya mu ttaka. Lwaki ate? Amazzi bwe gajja gasobola okuyitako nga gagenda butereevu mu ttaka. Naye ate amazzi bwe gasigala wano, galeetera ekimera okuvunda. Kati kino kikikola kiwa omwaganya ebiwuka n'endwadde ez'enjawulo okutandika okulumba ekimera kyaffe kino. Okulima ebisagazi kijja kuyamba nnyo Henry kubanga byala bigumira omusana ate bibaamu amazzi mangi. Okubisimba twetaaga bupeegi, akaguwa n'ebisagazi ebitemeeteme. Kati we tuba tusimba ebikolo bino, tubiteeka mu nnyiriri. Ennimiro erabikeko bulungi. Okay. Tusimba wakati, ne tusibako oluwuzi luno, ne tukwata line. Okuva ku kikolo ekimu okudda ku kirala, tulekawo ebbanga lya mita emu. Okuva ku kikolo ekimu okudda ku kirala. Kati ate ne mu nnyiriri, era tubukawo ebbanga lye limu lya mita emu. Lwaki tukola kino? Kubanga twagala tubeeko n'amabanga mu nnimiro yaffe. Nti bw'oba oggyamu omuddo omubi, obanga oyitamu, weetaaya naye ate n'ebimera birina okuba n'ebbanga ery'okugaziwa. Bw'omala okusima ebinnya, teeka nakavundira mu buli kinnya obitabule bulungi. Kino kyongera ku bugimu bw'ettaka kubanga ebisagazi byetaaga ebirungo bingi okuva mu ttaka nga bimera. Simba ekisagazi mu ttaka nga kyewunziseemu. Kakasa nti ennyingo bbiri zibulira mu ttaka. Ennyingo emu n'esigala kungulu kubanga emirandira n'ebikoola bimera ku nnyingo. Okwerimira omuddo kijja kusobozesa Henry okulabirira ente ze mu ngeri ennungi. Omuddo bwe guba omungi asobola ogutereka mpaka mu biseera we gubeerera ogw'ebbula. Ekirungi ekirala ekiri mu kulima ebisagazi kyakuba nti birungi mu kukuuma obutonde bw'ensi. Waliwo enjogera egamba nti okukwata omubbi otuma mubbi. Kakati naffe tulina enteekateeka egenda okuyamba abalimi okulima kasooli omulungi. Rob, sebo, hey, obedda nze tovuddewa. Okukosa aflasafe y'engeri yokka omulimi gy'asobola okuziyiza obulwadde bwa aflatoxin mu birime ng'amaze okubikungula. Obulwadde buno bwa bulabe nnyo era buleeta kansa singa omuntu oba ensolo eri emmere mwe buli. Abalimi mu Uganda bafiriziddwa nnyo olw'obulwadde buno. Kasooli omusanga nga si mulungi mu biseera by'okukungula. Semalulu Frank okuva mu IITA agenda tulaga engeri y'okuziyiza obulwadde buno. Kasooli ono gw'olaba kati ky'ekizibu kyennyina. Kino kye tuyita oluwumbu. Era ke kabonero akalaga nti kasooli ono alimu obutwa obuva mu kuwumba bwe tuyita aflatoxins. Obutwa buno bw'oyise aflatoxin kye ki? Oluwumbu luno lwe luleeta obutwa. So oluwumbu lubeera mu ttaka ne lulumba ekirime kyaffe kye tuba tusimbye mu nnimiro. Nti n'otuuka okungula ng'olwedde ekirime kyalumbibwa dda. Obutwa buno bw'otunuulira ebifaananyi bino biraga obumu ku buzibu oba obubi bw'obutwa buno nti omwami ono yali alwadde kookolo w'ekibumba lw'obutwa buno. So obutwa buno bumanyiddwa okuba nga bwe bumu ku bukyasinze okuleeta kookolo w'ekibumba. Obutwa buno buleeta okukonziba mu baana senga baba nga baweereddwa emmere erimu obutwa buno. Bukendeeza n'obusobozi bw'omubiri okulwanyisa endwadde. So butta n'okutta. Sinakyekka nti obutwa buno senga bubeera mu mmere era emmere eno ne tugiwa ebisolo nti ebisolo bisobola okufa. Ebiseera ebisinga senga tuwa ebisolo emmere eno erimu olwedde obutwa nti obutwa obwo busobola olabikira kugeza ng'amagi oba amata. Kitegeeza oba towonye. Kakati obutwa buno bw'ogambye bwa aflatoxin busaasaana butya mu nnimiro yaffe? Kati olulumbu luno lusaasaana nnyo mu nnimiro okugeza nga empewo eyinza ofuuwa oluwumbu luno nti ne luyingira mu kirime. Oba senga tubeera tukungula nga bye tukungula ate tubiteeka wansi ku ttaka kiwa omukisa oluwumbu luno okuyingira. Obutwa bwa bulabe olw'ensonga nti ne bw'oba ofumbye emmere tebuvaamu busigala mwe buli.
Ntade mu buto nensika nensika. Obutwa busigala mwe buli. So okufumba emmere tekijjaamu butwa era tekitutaasa. Obutwa buno oba obuwumbu nga bw'obuyise bukosa kasooli yekka oba waliwo ebirime ebirala ebikosebwa aflatoxin. Oluwumbu luno terukosa kasooli yekka. Yes, waliwo omuwemba, ebinyeebwa, simusiimu. Wayogeddeko nti buno obutwa tebutandikira wano. Butandikira eri mu nnimiro. Yes, nyinza okubwewala ntya eri ku nnimiro. Lyeddagala eryakolebwa okulwanyisa ku luwumbu luno oba obutwa buno mu mmere. Otyo? Lyeddagala lye bayita aflasafe. Aflasafe ono yakolebwa okusobola okulwanyisa ku luwumbu oba obutwa buno mu mmere. Ng'ekirime kikyali mu nnimiro kubanga obutwa buno tulabye nti oba oluwumbu luno lutandikira eyo mu nnimiro. So aflasafe ono yakolebwa mu butonde tusobole okulwanyisa ku luwumbu luno. Aflasafe ono zino ensigo z'olaba oba empeke zino za muwemba ogufumbiddwako guleme okulimera mu nnimiro singa guba nga omulimi yenna aba akozesezza eddagala lino. So ne tuteekako obuwuka buno obugenda otuyambako okulwanyisa oluwumbu mu nnimiro okuwa obukuumi eri ebirime byaffe nga tweyambisa ebirangirangi ne tusaamu buli obuwuka obugenda otuyambako olwanyisa oluwumbu ne tubisiiga ku muwemba. Aflasafe oyo tumukosa tutya? Aflasafe ono tumuteeka mu nnimiro zaffe okugeza eya kasooli, eya muwemba, ey'ebinyeebwa nga tebinnaba kumulisa. Omanyi otya nti tebinnaba? Tukuwa ebbanga lya wiiki bbiri ku ssatu nga kasooli ono oba ebinyeebwa tebinnaba kukola ki? Kuleeta nnyange. Wabula tumuteeka mu nnimiro nga tukozesa enkola ey'okumansa. Kati obuka buno bwe tuba tutadde kuno nga bwe nkugambye, busobola okukula ne busaasaana ennimiro yonna ne butawa mwagaanya oba lukisa lwonna buno obubuka obubi obuli mu ttaka okulumba ekirime. Aflasafe alimu obuwuka obuziyiza obulwadde bwa aflatoxin ng'akosa obuwuka obwagala okufaanana n'obuleeta obulwadde lwakubanga bwo tebukola butwa. Ate bw'oba ng'olabye kasooli oba ekirime kyonna nga kiraze obubonero okubaamu obutwa buno ekyo tokikaliza wamu n'oli nakiri ekirime ekirungi oba ekitanalaga bubonero. Tobigatta lwa nsonga kasooli olwedde ayina oluwumbu luno. Yes, asobola okusiiga ate oli omulala. Ono aflasafe UG01 alimu ebirungo eby'omugaso omuli atoxigenic ne non-toxigenic fungi ebikendeeza oluwumbu mu birime nga birwanyisa obutwa obululeeta. N'ekirala okufunamu obulungi weeyigirize okugoberera enkola ez'enjawulo ez'ennima ennungi. Henry kasita n'akosa aflasafe kasooli we tagenda kubwamu butwa bwa aflatoxin. Ate na guno omuddo gwe tusimbye ogw'ekisagazi ente ze zijja kuba zirya bulungi nnyo. Ndi musanyufu nnyo ku bye tukusimbye. Gwe n'oli musanyufu. Nze nina essuubi nti olugendo olwa Henry mu by'obulimi lugenda kuba bulungi. Okumanya ebisingawo osobola okwebuuza ku iShamba ng'oweereza message ku 6115. Tandika n'ekigambo SSU ozeeko erinnya lyo n'ekifo w'oli. Olwo weebwa amagezi ag'ekikugu ku ndabirira y'ettaka lyo. Kushamba Shepherd Uganda. Tuli Akatsi mu Kiruhura District. Tuchalide Nuwagaba Hanry. Tuize engeri entufu eyokulima ebisagazi n'enkozesa ya aflasafe. Hanry yeetaaga okuyambibwa ku ngeri y'okukuuma obuyonjo mu kkama n'okukuuma amata g'ente ze. Ekyebuuzibwa kiri nti ebifo amata we gakuŋŋaanyizibwa bigakuuma bitya ne gatuukana n'omutindo ogwetaagibwa mu zi factory. Katwogere ekimu ku ebyo ebintu ebisinga okwonooneka amangu nga biri ku ffaamu naye ate ekyewuunyisa bakikungulira mu kifo kikyafu nnyo. Hanry akyakama mu ngeri ey'edda naye nga y'engeri entuufu. Tuyise Nuwamanya Patrick omukugu okuva mu Lato Milk atubulire Hanry ky'alina okukola okukuuma obuyonjo ng'akama. Kati Patrick oyiseeyiseemu era naye tusooka tubuulire biki by'olabye byetaaga okukyusaamu. Mu kifo kino tulina kuzimbamu ekkamiro mwe tukamira ente zaffe
kubanga kukamira waliwo mad si kirungi ate ekibeera kisamutindo gw'amata wansi. Ate ekirala bw'obanga okama si kirungi okusika ebbeere, kiba kirungi obeere ng'onyiga. Twali tusaba otunnyonnyole lwaki ogamba abantu balina okunyiga so si kusika. Bw'osika obeera odamaginga cells oba obutafaali bw'ebbeere, ate kigenda kuleetera obulwadde obwefumbi ku faamu yo. Naye bw'obanga onyiga kisa emikisa mingi kwegamba toleese buzibu bungi ku bbeere ly'ente. Okwewala okusaasaanya obulwadde obuzimbi ekibeere ky'ente, naaba mu ngalo ne sabbuuni ng'ogenda kukama, oddemu onaabe ng'omaze. Kiba kirungi ofe nnyo kulaba nti amabeere g'ente mayonjo. Kiba kirungi obeere n'amazzi nga gabugumamuko n'obutawero obulungi obuyonjo, n'oyoza kulungi amabeere awo okwata akatawero n'odryinga, then ofunye environment ennungi n'amata gajja kuba amayonjo. Bw'omala okukama ente n'onaaza bulungi engalo zo ne sabbuuni nga tonagenda kukama ente endala. Ekyo kijja kukuyamba obulwadde tobujje mu ntemu n'obusa ku ndala. Ate ekirala kijja kuba nga kituwadde amata amayonjo. Si kirungi kukolesa tawulo emu ku nte ennyingi. Ente emu erina okubeera n'etawulo eyiyo. Tubeera nga tukeeseza ku chances, tetujja obulwadde ku nte emu ne tubutwala ku nte endala. Saba otuyise mu mitendera omulunzi nga Henry gy'alina okuyitamu okukuuma amatege nga mayonjo. Bwe tuba nga tetunateekako ekkamiro wano, kirungi bwe tuba nga tugenze mu budde bw'enkuba tubeere nga tukamira ewali ebisubi. Kubanga bw'okamira awali awantu awakyafu wagenda kusa omutindo gw'amata wansi, ate n'ente yo oba ogitadde ku kalebulebu y'okukwatwa obulwadde. Pale tusaba otuyise mu mitendero gy'alina okuyitamu okufuna ekkamira ettuufu. Ekkamira ettuufu lirina okubeera nga lirina roof, kiyambeko omulunzi bw'aba nga akama ku nte ze nga tezifuna stress kuva ku musana oba ku nkuba. Libeere nga lirina concrete ate silantinga, kiyambeko omulunzi bw'aba nga aliyonja mu process eyo kimwanguyira. Ate ekirala ebikondo by'oku kamiro kuva ku kikondo kugenda ku kirala zirina kubeera 3.5 feet. Mu length zirina kubeera 6 feet. Abaami batutte akaseera nga tebannasalawo design gye baagala. Naye olugifunye, Karis n'atandikirawo omulimu. Bwe tuba nga tulina ekkamira eddungi ate nga ttuufu, ne tukozesa ebikozesebwa mu kukama nga nabyo biyonjo, ne tutereka amata gaffe mu kifo ekiweweevu nga tegannatwalibwa, ekyo kitumbulira ddala omutindo gw'amata. Naye omulimi ye akifunyeemu atya? Ekyokuddamu nkiina agirewo, okufuba okwo kwonna kuganyirwamu wano. Mu bitundu eby'obugwanjuba bwa Uganda, waliyo ebifo ebikuŋŋanyizibwamu amata 30. Tuli ku limu ku makuŋŋanyizo gano, tuleese amata ga Henry. Tuli ne Wandera John Wycliffe okuva mu Lato Milk. Tugenda kulaba egimu ku mitendera egiyitwamu okuuma omutindo gw'amata n'engeri abalunzi gye baganyulwamu. Kaakati nze neewuunya, MCC kitegeeza ki? MCC ky'ekifo ekikuŋŋanyizibwamu amata. Ekitegeeza Milk Collection Center. Tulina centers 30 mu kitundu kino ekya South West. Amata gatuuka wano tugakebera. Waliwo emitesi gye tukola okulaba nti malungi. Waliwo kye twetaaga okukola nti twambala gambuutu oba? Yes. N'okubeera mu atange gyenyambadde eno. Yes. Katulageko. Pereza plunger ne sampola. Okukebera okusooka okuyitibwa senses test, omukugu yeetegereza amata okulaba obanga galimu ebikyafu byonna, nawunyiriza alaba obanga gawonya mu ngeri etali ntuufu. Ekyo bwe kiggwa, basenako akatundu akatwalibwa mu kukebera okulala.
Kati wano tugenda kebera mutindo gwa matako. Tugenda kubwa Mr. Henry. Yes. Tugenda soka tukole alcohol test. Alcohol lwaki ate tukabira omwenge mata. Nere tugenda kebera omwenge mata, tugenda kosa omwenge kebera. Aha. Tugenda. Tugenda kufuna sample yaffe. Erije twafunye. Twafunye. Otyo. Yes. Tutekemu. Mhm. Tugenda kosa alcohol gun yerimu concentration ya 80%. Tujiteke mugani. Teke mugani. Mukukebeza omwenge, amatabwe gononeka oluvanyuma lw'eddakiika ttaano. Kiraga nti gandibaamu ebikyafu nga asidi, calcium oba magnesium. Emirundi egisinga amatabwe gati era gafiira ne mu kyuma. Bwe gatayita ku mutendera gusooka, tegatwalibwa. Kaakati amata gabeera clear, gaba negative. Kati wano gali negative? Galyoke. Galyoke? Yes. Ekyo tukiyise. Kyekiddako? Kati ekiddako, tugenda kukola test endala. Otyo? Ze tugenda okufuna nga tukozesa eno machine. Weewa. Gye tuyita analyzer. Tugenda kuddamu tufune sample ya feera. Analyzer test ekebera obungi bw'omuzigo n'obuzito. Katugenda kugateeka mu analyzer. Otyo? Eyongera okugakebera. Tuwe vipime ebirala. Kakati bukulu John, omulimi yenna asobola okujja ku MCC. Nakuwa matagu na muga kebira kubwiriri. Oba wali wakasente kalina okusasula. Tuwali sente sasulibwa. Kubanga guno gwe mutendera oguno okuyitibwamu. Nga tunaba ku receiving amatagano. Gasooka kukeberebwa, yes, kukosa bino ebyuma. Tanalyze yaffe mazo kutuwa results. Otyo. Kati results zino zizaga intamataga Henry galina butterfat. Okusinziira ku mutindo guno gwe tufunye mataga Mr. Henry. Yes, sir. Tegeza nti tubyakkiriza wano mata malungi. Malungi. Tugenda ga receivinga. Bye tulina okukebera byonna biwedde. Amataga Henry tegalina buzibu bwonna. Kati kiki ekiddako? Tugenda gapima kumanya obuzito bwago genkana gatya. Then tumale tuga teeka mu kyuma kyaffe kino ekikula. Ogakuulinga. Weewa. Gana amata. Manyi waliwo gokebera n'osanga nga si malungi. Naye agange malungi. Kati nze nfunira wa. Kakati amata kamisa Henry gano nga tugarisivize nga malungi. Yes, sir. Tulina standard price gye tuwa. Naye gabanga galina ebirungo ebisuka mu standard gye tutaddewo. Tugongeramu akasente. Nga mmeka? Nusu kumi buli pasenti deyita ku standard. Tigana amataga Mr. Henry gasusizaamu n'obutikitiki mwenda. Mwenda. Kitegeeza nti ajja funa nusu kyenda. Okusukka mu sente ze yandifunye. Kati bbeeyi yaffe yasingi lukumi. Otyo. Kiba kitegeeza nti ajja funa lukumi kyenda. Okay, Mr. John. Yes. Mwendo ki gwe nsobola okufuna nga gususe ku maximum price yamu? Omwendo gw'oyinza okufuna ogw'essente ogusingayo luba siringi 2,600. Kiba kitegeeza ku bbeeyi yaffe ey'olukumi bw'oba omutindo gwe gubadde mulungi nnyo ogusembayo wali badde ofuna siringi 12,600. Tulina app ku simu. App eno tugiyita Paldare Milk Procurement System. Otyo? Yes, eri ku simu kati gye tukozesa okukola bino byonna bye mbadde kubuulira. Amata gano nga tumaze tuli gapima wali. Yes, sir. Obungi bw'amata obutwa wali ku weighing scale. Yes, sir. Bujja wano direct ku simu nga bukozesa Bluetooth. Mu app eno ku linnya lya Mr. Henry. App eno erina code number. Yes, sir. Eya Mr. Henry ya buli mulunzi aleeta wano amata. Alina code. Ate bwe tuteeka wano mu analyze eno kupima omutindo gwago. Era results ezivuddemu nazo zigenda ku kodi eyo ya Mr. Henry. Kati system yenyini n'ebala automatically sent. Ezivaamu kusinza ku mutindo gwa Mr. Henry gwatuwadde. System yenyini ekikolako. Okay. Yes, tweyanziza nnyo. Mu system eno abalunzi bajja kufunamu ate nabaganywa baganyulwemu. Ojukira nga utayogedde ne Patrick wali nga twogera ku kamiro era lye lino kati twalikoze bwotyo n'ebintu byo naye kasitoze kati kyetyo kye twakoze
Agireo. Hey. Watadeke bati. Aha. Polo ziko gamba zonangu mu. Aha. Floor ya fe concrete. Hey. Ente wazigendo kulira. Wasufu. Kati angala henu natukulire ya ulira chamuli. Wewa. Ndi musanyifu nyo nyo nyo. Neyanziza wanangu. Mfuka mire mpona. Nae neyanziza nyo nyo nyo. Nae kasubirenti olugendulu. Kajia kutanika mpola mpola. Then chikulenti chibereti. Chitofu. Yes, chitofu. Kanoke tusobodo kukola. Naye tujja kuwagaliza bilungi bibiri. Uwobo oyagadde byolabye ku episode ya feno. Oyinza obisanga ku mukutu gwaffe ogwa Shamba. Ate gwa tulabe waka tusisinkane ku episode ya fedako eya Shamba Shepherd Uganda.